Abatulaba manya nze yekolera itongwa. Muli mutya, musibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwalabira video eno. Alhamdulillah naffe Mukama Katonda akyalunda. Eyekolera njagala tutandikire awo wennyini. Wiiki ewedde neeno wiiki etandise. Mukyala wa Chameleone. Ne Nazaala. Nazaala. Bali mukwetwala bukanzu. Ng'ensonga ziva ku wezo okuba mukazi we Sandra. Nga sinagenda ku nsonga ya Daniella, maama wa Joseph Chameleone wa maama wa Wizo, ekintu kyakola nti omuzadde yenna kyalina okukola ku mwana we. Kusegeera muganda wange. Omuzadde kasita ayimirira mu maaso g'omulamuzi n'agamba oweekitiibwa omulamuzi kituufu omwana wange yabbye embizi ya mukyala Nakate. Wala tewakyaliwo bujulizi bulala omulamuzi bwakola ki bwanoonya ogukutyemulira nti maama wo kasita akuvaamu. Kitegeeza ensi yonna eba ekozeeki ekuvuddemu kakali maama wa Mawizu ekyo kyali mu kukola ndowooza kye bayita azaala ekibi akikola ki akiwongerera naye naye olabira ekintu kimu mukadde waffe si mukyamu okuyimirira n'abaana be kuba bw'otabayimirirawo wakati ng'ensi ebakuba teri agenda bakola ki bayimirirawo naye suula omuggo oyonoona omwana. Ababaana abasinga we mulabe bajeera n'ensi baali baana bannantagambwako okubota ku mwana wange muleke ensi eri mukuba kakati ensi eri mukuba kuba kubanga tebaafuna guidance kuva waani waabazadde baabwe ate naddala omukazi omuzadde omukazi alina influence ya man mu nkusa y'omwana osegeera muganda wange kakati bano babayita bakakyama amamera suula omuggo oyonoona omwana. Naye ensi egunjuza ttemu gw'omuzadde ali eyo bw'oleka omwana wo ensi eba emugunjula ensi egunjuza ttemu abaana abo mubalaba okwonooneka kwabwe osobola omukuba obuggo obubiika ngamba akyali muto kati bawuza engeri gye bali abakulu basobola onnenyeze bawonaali abo baneola ne maama abanenyeza okitegeere alaba ni maama nnenyeza osanga nno nnina okukola ki okukyusaako naye singa olemu okwekubira omwana wo obuswanyi okuba omwana obuswanyi kibanga kukwata kikwanso n'otundula envunza n'omala n'omuteekamu omunyale omunnyo ne kaamulali awo wavudde ki envunza naye ng'omutangira kufuna kabaliga kubanga envunza zireeta kabaliga ng'omutangira kufuna ki kabaliga kakati omukola ekiruma ye kyeyaliwoza nti kiruma naye ng'ate oli mu kumuwonya ekyobulabe ekisinga mu maaso eyo nti omuzadde omulaga erinnyo ly'engereka ola omulaga erinnyo erinyeenya n'alikuulamu naye ng'ofa obulumi bungi n'omugamba mami nkukyaye maama nkukyaye naye ng'akuwonya kufuuka wangereka okutunula nga vampaya alina kyakukingiriza mu maaso ate ekinene nnyo kabali ne maama w'abawizo olumu yali wadde abaana ak'olumu nga sadana naye Mayanja wano nedda wano kikyamu kale wadde ng'omuzadde wali oluwowolereza naye wano kikyamu akiyinza oku ending up ng'afiiriddwa abaana be ekyo nkikubuulidde abamu nga bagenze mu makomera nga babase wano ojja kwesanga waliwo omujaasi nga yakubwa mukazi n'amutta domestic violence eyo omukazi si punching bag togera mukuba leero ne luli n'enkeera nga ye takola ki takuddiza kakati ng'omuzadde alina kuluŋŋamya baana nkwata y'amaka kuba naye muzeeyi Mayanja singa yamukuba teyali baddeyo myaka egyo nze nabagambye I stand with Wizo because ali depressed naye ate maama we talina kumuluŋŋamya bw'atyo kubanga singa naye yali ku miggo nga nti teyali fumbi kutuuka na kulera bazzukulu kuba kakati abaana ba Chameleone abakulu ono aira mukazi mukulu atuuse n'okuzaala kakati kitegeeza maama wa Chameleone ali mu maka ga muzeeyi Mayanja naye ng'ate asobola okufuniramu omuzzukulu nakabirye osegeera ng'olowooza singa muzeeyi Mayanja ali kaggoggo omukyala oyo maama yali fumbi naye ate n'otamunenya nnyo munne talina mwana wa buwala omanye ebiseera ebisinga yeekolera itongwa bwe mba ŋŋenda okukuba omukazi nsooka ne neebuuza naye kawala kange bobulani nga bwe yagamba kawala kange kashaloma akato nga bwenjagala bakayise bwe mpisaani maama waako kakali ensonga lwaki awolereza nnyo abaana be nga bakubye abaana ab'obuwala talina mwana wa buki wa buwala
Teri mwana wa jamu gamanti mukodomi wa suso kunkuba. Osegera tasobola kufuna firi ngeyo ntu mwana wange ne bamukubira mu bufumbo. Omwana osegera kati yezirinda bolwango bangambe. Kyejogeza Daniella. Alaba nti gundi gwalwani ya Sandra alaba ade tafuna wenkanya. Daniella talwana lutalo lwa Sandra alwana lulwe. Atarutia. Avunya omukiso ogwogera yali yagubulwa. Naye bamutulanga. Bagalowoza nti omukyalo okulekawo star n'agenda mu America atandika okutunda kantini ku University Mirembe ng'ali mu mbejja Uganda. Alwana lutalo lwe nti naye bamukubanga ali bwe yagenda okuloopangako Dear Mam Nazaala Iniro yayogeranga ebigambo bino omwami weekeyi bamukwata. He is a star. Naramanya ndi mu mukwano temubaamu star. Olaba ova wano nga gwe Eyekolera Ntongwa naawe ogewulira bakutunuzaamu kamera naye bw'oba n'omukyala ewaka bw'oddayo ewaka geeti ogiyingira nga taata amaalo oba akazigo taata amaalo si Eyekolera Ntongwa oyingira nga taataani olaba ne munnamagye gw'oyita omukamuzi nalabako ttiinyi oyo ttiinyi epunza kali ttiinyi epunza ng'ali ne mukazi we naye nga ttiinyi epunza muwombeefu alinga omusoto oguli mu kwegadanga. Ohayo msoto oguli mkwega dangi nsweri nsajja. Nemweba nkambwe ntia. Beberi mkusanya joni gadanga mwana tunaye kakanako. Osegera. Kakani mumukwano. Temuba amu star. Mumukwano temuba amwani. Star. Temuba amu star. So Daniella ni mkuba nga adiza mwami we. Na uwangu ba. Akuba mwami we. Na mchala Mayanja. Nazaala. Kuwati mani nti. Ekere ndaliva kurubaya. Omuze kufira dela kungoze ya kolachi. Yakola. Adenga venetu chima nito omuze kufira kwa atazabde mwana. Ntegezo mugumba. Kakari achimanyi mizeji haba. Waluwe ya jisponsoringe ya spoilinga mugutu. Suro mugo. Ono no mwana. Kumana ya lopa anga yonti mama chino na chino. Ngama mga igaiva kwa ata star. Igaiva kwa ata star. Nenga star yari ya kugomi achi. Fesi. Kakari Daniella alwana lutalo lwe. Talwani lako Sandra Teta. Alwana lutalo lwe. Kubanga na ema yanja. Alabika yalita bogodene ya nongere alabika. Kwa kutuza kuru igonya. Yebe kutuza chigere chemvu voba. Na ye ogenze no garanti wizard depressed. Depression ye kubisato mkazi asoka uoku birino uoku sato. Buli wamu bibera yo. Chinyize chokolachi. Sigaminti mpagira wizo. Echeo kukuba abachi. Abachara. Na buli wamu bikolachi. Ne uoje biru wa kubade tuvimanya. Kwa kutoli iko kamila. Ude kwa sanga ne wange vikola chi. Jebiri. Nenga sigami enti muwagira. Na ye ngatela na ye taina koze sa. Chigamba I am depressed. O kukuba wana baba. Kukuba inzo ku endinga up. Nga na ye afusenga radiant. So ngate radio ya mletila depression. Atina ya inzo kuhunzikanga. Afusenga ye. Obanga amalide mkomela ngala keri. Because. Bobete gereza ntibali so lucky. Ntibali mu Uganda omutali mateka. Naye alakeri alimukomera teri ba star wali ensi nga star yo yagondedde amateeka tosobola kubeera star nga togondedde ki mateeka yamani Ntongwa awo wenyini kituleeta era wogamba depression kye kimutwaza abaana be n'abasuula ku nomadi ebiira wii nomadi zeri awo kusoya yakwata abaana n'abeetika n'abatika mu vyeti mpaka kubala omukazi waali namugana n'abaana bo baba. Walalawa mkazi singa abano vye. Na aleka abana. Chidegeza. Ati aleseo kategoke. Kakudi ya kakongone chilo. Halo halo. Na kongona koko kabenu. Ntianyoyo. Zimama nakancha. Tepa babana vangimba desiko lachi. Sida. Kakadi na wizome niso ya mutega kakudi yako na wa mutu walida. Unzikenga akumi ya babakuse. Bagi ya mubu za dadi. Karika kakudi yobo sanga. Nyate, abana mbasura kumulimu mkazi wa jaka ugo. Uli ya galaba sule wa jata manja asula. Uli ya galaba sule. Ntongwa. Ne, chine chukorwa, echo kuba Sandra. Ye Sandra atanobayo mbufumbo. Bamulo gira yo. Awa muimbi ya gaa, biru manyo na yenga, binyo manyo na yenga, binu maa. Ose gira, yaani oyu. Rena narumansi. Ebiru manyo, binyu manyo na yenga bikolachi.
Binuma bamkuba aseka. Kali yesandwa teta bamkuba akolachi. Waliwo mchala bakaitanga Fiona naka Isaac wala ko so kali kakabula da professional singers. Saka wala kagwa ne basudde kabenjira after 11 days nga basudda mazokolacho okufa. Kali no luyimba labaita ememe katale. Nikagamba na yono msato kwa wakula bide na amara kufumo boku kuo gorela. Okwatira weli yono dukia we waka. Na yono kwa bide yene wakuba. Obanga kabaka binogu myo mugongo. Yero walusi na kuba na atu so kufa. Na yena nalera na anonya sibwe. Gomu wa magezi yekweke wala atera buo na nodaya kube. Senda jisomera bweti oteni mbibuwa mmeme katali etetetele yakawala wako. Neno nonyoro ima balu ite mmeme katali. Ibamu itafiona naka izakati yeyembera Sandra jayalimu. Sandra yeyembe ndo sabamu kuba aseka. Wani bakuwa gusoka ni bakuwa goku muna yuko kubate kuchari mkwano. Izo ending up ngono mimbi wa Nigeria ya nyoyo. Ono mwale yaba daimba gospel baigo ya kubye na tamba akuma bufumba. Abasa jabanji, naba kazi banji. Ante awo wechitulete no kwezo zanti, rumuba jia mukuba, atafireyo dani. Ani jache gama ni mama wawizo ya ino kwewa zo mwana we. O mwana wajia kuja, depression ye, agaseka akenge, agaseka akabanga. Akamalide kumwana wa muntu. Kakali ato mwana wa goba dobi ibi itanga tomuwa guidance, agenda kuhunzika agenze ruzira. Shegele, bamu sibo wa maiso, ula mwebo nasira anireyo. Shegiri. Hei. Ngati wali ya yamba. Omanyi, kankuboli le ensongeri mumu chale visele visinga. Ziba sensitive. Awa chale abo batukole bintu maka. Ngato ina wawabi. Nakubate lina chitongo le chidoki lila dembe li abasaji. Ne waliwe chirwani li yabana. Ne li abachala. Kahale chitongo le ngecho chinzo kwezi ngako. Ila chemani katuluwa wapikinze interest. Mumusango guno kuba gulimu wa serebu wa meka. Na lulunji wa Rwanda. Nesta we Uganda. Be it nominees. Osegele. Kakadi inga. Bala wakuno musango munene. Baso wolo guo guli pirirako. Okukuse chintu charo. Kubaba singana haba mute balu wani ya nadembi. Bali woku liyono. Tuina une bitongo. Lesimanya human rights. Nenga mu Uganda. Sanga mwa baku babantu. Nga baku bente. No babuza. Imo muru wanilia dembe liantoba human rights. Nga abantu babaku babantu. Babata abantu babakola bino. Nga temukolachi. Keba sindi. Kani batavu kila. Boba limpiria yobafuna. Awe njini. Government ya mkulu Kagame. Po Kagame. Rwanda ya. Government ya Rwanda ya video ne gamba. Haa mtuwe mesi wafe. Emutu emunoni arefa tumugani di tuva twa nawo kirezo mukazi ba mubata agenda etu nalaba kufira mulambo munju ya fefe kankubulire jaja wange mutu ndo yalirandi road nengo mpaisa bolwala nokgwa nga kufulire mmoroke kuzze wa mugendo fire wa mutu fira kunju zange eh kagadi nawo watu yame ba mutu wale tafira munsi ya atenga weza acha amagara aradi tucha amagara. Sichibi, alajeso kagenderi kubukoto mibwe, batese ganye, ya mune mkubota moku mwana wafe, chino chiechivamu. Nisatuwa inango mfubukanga, no maro kuwa, kumwanyina, ngakulubana ina kusabula. Kati osangaba inzokoli inga gano ngezo. Ya wai, kubana kukuma mkuhano. Chino chituleta kupointi yafe, mama ya vudeo na agamba, mwemwe na wogea, igambo. Kuizo, mtabani wange, ndia kuwa mchala, wabali bali faini, mufe mbufumbo kwa mwana wange. Irao, abange ya lumbele mchala, uwa mwana we, Daniella. Wiza ine miaka imika. Wiza, agena miaka asatu nga mbuna. Agena miaka ana. Shegele. Kakati wizo waba agena miaka ana. Baba agena miaka ana. Luachile lolo tumoke, dekonti ya kuwa abakazi. Luachi. Kutuwa na mwa hiriza. Ruwaji. Kachari mdo. Chine geza. Indi ya kubye. Kubabuli jode tuogeda. Mauli la meka buli joge wa gamu wandika. Konti ni wakube. Ruwaji. Kwa wakube angati baba yuku ogeda. Andi karichesu che gami ndi. Ela chine geza ya kubye. Yareke gama ndi. Muleke kuwa hiriza mwanange. Bali mirembe. Bali mirembe. Choga wa mkazi mkutule treni ya muli nyanago mafese. Kubanga chapati umwalo moronji. Na babi atala. Sika na ulirizo umwana we. But, alina okugaidingo omuchi. Umwana we. Umwana we.
aino kumula ganti chino chino chino. Zenaba gambi ndi timu wizo. Nesaga inti mpagiro kukuba abati. Era bino byenjo gira nyani kula mama wafi. Nchala Mayanja. Sika inti mpagiro kukuba abati. Kubani na wabu ulide wiza ali depressed Uganda ya muka kanyati. Mumubanja kapia muga radio ya liyamusia. Nemi lala. Kakati evisere evisinga. Obusungu ujegiri. Bwava kumulimu. Na bosa kubokgolidu. Otukira ku mukyala nawe n'obuggola kati n'omukyala agenda ku mwana gwamalirako obuki n'omwana abumalira ku kapa osungu lujegere lujja lweruka buki kakati n'embeera bwizo gyalimu lujegere waliwo ebizibu bigikola ki bino bireka wa Mayanja family Mayanja family tebina ebijibireka kubanga bino byebikoze Mayanja family. Mayanja family tebera ngako mawulire marunji. Yes. Mayanja family aboluganda baba tebaluwanye. Mkuru wa waba kubyo wa boda, aba kubye bawa, aba gizedi je ku stage yongera sound ivam kubuza abuzana nyoko chino na mukuba kati. Tebye Mayanja family. Tebye Mayanja family. Era mawulire ngagano. Bwegajja gwage unya nange gogwe ne unya nze Chameleone lwali kera nti Chameleone akati alimu zi charity Chameleone asanze waboda nga atawa na mujuna nga katabikola lwa kuwenya nga byali mu bwammeya nga asaka obululu atawa ngenda kwekanga kwala akati olaba famire eyo eyingwa mutamivu ku kyalo ngezeza bugeza bambisi vode mpadde bwikyakulabira omutamivu ku kyalo bwayitawo nawe mula mugamba oyoyo ye wafu mtamivu wafu lwatawe muddewo obuza se wagudde abadde atyo kutuyitako obuyisi n'atawe mula ali muna ekikukola ki kikwekanza bwekanza so eyo ye Mayanja family ebyo ennyini byekola ki amawulire gaayo galina kubeera bwe gatyo era kino tekigenda kuba wiza oba ng'omuntu era kigenda kuba Chameleone era kigenda kuba abo byebo betumanyi Sandro muwa magezi chi asigale mbufumba manyengeri jia kwata muwa mwami we ubano be. Ainzo kome kire zanga. Ono muwala yani oyo Nigeria muimbi wa gospel. Eri nyali mvude mutwe sobawi musumba. Neya muku banga. Muna etuala ila. Mubolo wanji. Ne mubolo wane. Kufaa kwekuli tuwa ukanya kwa baula. Lazima. Noya inzo kufuka ngomu charo. Abasa jabanji kati Ntongwa nzuno sirika gamba nasobola omunyarwanda sirika gamba atalya misumali nasobola omunyarwanda kapira omanyo kafufa kaunga manyo kakolaji okagoya osegera ba abasa jabanji chokka ngavudde mu byolwali ata abali wiringi omanyo omuchala bobana ye abo mulabanga mwanyoko bangambe ngola batacha kuba okujja ko ruhogolimi Moliko mungu suru. Ruo mjukiro rusu weta miride. Noya galo mmalire koji. Edua. Noya galo mmalire keta miro yona. Na henga ate wali ya bakolachi. Ala mulaba. Ala ye. Mchala sewa gudo. Yo. Nga bakulinzo kore ensobye mu. Mchala sewa gudo afurume getio. Aliba afuruma. Tari tukaji agenda. Atabani namu gatula wano. Tugende mufumbo upia.